Seggulu ligamba enkuba tegaana. Akaabidde mubabe ng'alabye bamuwa. Akaabidde mu lwayaba wakasanke akaabira mu lwampanga. Bannange mwebale nnyo mwebalege okubeera nga mundabye eri olubuto anti atakuzaala akulaba mutwe. Atali nnyo kubagamba ensiga agikuwa omwaka guggwako naye ate era atali nnyo kutakugerera nnaku za bukulu. Nze Kanoonya Juma tuli balangira abava ebukerekere eyo mu Busiro tweddira emmamba kakoboza akabbiro gongolo nakawuka bwetyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka ettumba ali mu ssaza Busiro. Olwaleero embuli ey'olunaku olwaleero ekutuusiddwako mukadde wange Lawrence Kitaka Nsubuga ng'asinziira mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza. Embuli ey'olunaku olwaleero egamba eti oba egamba bweti: Akatiko Akanatta Tekabula Muga. Kano ke kayitibwa akatiko era nakakakuula. Naye bwe kabeera kanatta omuntu tekabula muga. Omuga ke kawoowo akava mu katiko. Nga wolaba nti akawoowo ak'ennyama bakayita evvumbe. Naye ate akakatiko kayitibwa omuga. Kati akatiko we kanaabeera kanaakutta era nako kabaamu akawoowo ako. Bassebo ne bannyabo, omuntu ne waba ayogera bulungi tekitegeeza nti enjogera yo oba ayogera bulungi oba ayogeza kisa wano kungulu tekitegeeza nti n'omutima gwe. Abantu we batyo baba bazibu nnyo. N'olw'ensonga eyo abantu endabika y'omuntu n'olaba nti omuwala anyirira kungulu gwe n'olowooza nti ne munda z'embeera ze ayinza okunyirira kungulu naye nga talina mpisa nga wamaka gagenda kufa. Afuuse akatiko akanatta akatabula muga. Omuga kati gwe kitwale ng'obulungi bwe naye tayina waayinza kufumba kubanga munnange wadde kabeera kawunya akawoowo akatiko naye tekasobola kubulamu muga. Kale nno ekintu kyonna ekinaakujja mu budde era munnange tosobola kukimanya ate okyewuunya nnyo kuba kijja mu ngeri ya kisaazisaazi nga naawe okyegombye naye ng'ekyamazima katula keebisebuka. Nze Kanoonya Juma.